ekyandeeta wano olubago kusooka nali nnumwa amagulu n'omugongo, ekizibu nakifuna nagwa naye saamanya nti kinviiriddemu obuzibu bwe butyo kuba nagwa nemmirako obuweke bwe nagula kuba singa nayanguwa mangu oluusi ndituuse ku kino. Oluvannyuma ebyavaamu ng'era nina obuzibu ku mugongo ennyambye kubanga najja okugulu okumu nga kunnuma nnyo, obulumi obwo bwawona obwali bunnuma ku kugulu okumu era ne muno nga nsanyalala nnyo buli lunaku, naye kati okusanyalala kwakendeera. Engeri ez'enjawulo banteekako wano kati nga bwe bansibyemu kino, bansiimula mu mugongo oba n'amagulu, bankozesa exercise, nyimusa amagulu, nyimusa omugongo bwenti, nyimirira wali nenjira nensutaama emirundi nga 10. The treatment of patients, you don't only use medicines because there are some things that medicines can't do. So that's when physiotherapy comes in, and then we help the patients to get better. Physiotherapy nabwo bujjanjabi nga bongerezebwa ku makerenda. Physiotherapy caters to rehabilitate patients who have movement problems. So we basically use a holistic kind of management, which is inclusive of therapeutic exercises, education, then advocacy, and then evidence-based treatment techniques to help a variety of many conditions that will include the skeletal problems, muscular problems, problems to do with the nervous system. Tujjanjaba abakulu, abato, abavubuka ne babebi ne bwaba yakazaalibwa nga yazaalibwa omukono nga gulebedde, n'abaana abato be baba bakubye empiso ne balimala amagulu ne bafuna zi foot drop, bonna tubajjanjaba. For the cerebral palsy children, those are children who had problems during delivery or in their mother's womb, so their brain is affected. We help these children to achieve a normal development pattern, which is at least similar to children who didn't have any neurological problems during birth. Then we also have conditions of the respiratory system, pneumonias. So we try to do postural drainage to clear the airway, breathing exercises to clear the airway, so that with the medication the patient is taking, they can heal quicker. Abafunye obubenje naye nga bamaze okujjanjaba okusooka nga tugenda kubayigiriza kuddamu kukola kyoba kutambula nga bamenyeka, ne tujjanjaba abalwadde emigongo, ne tujjanjaba abalwadde ensingo, ne tujjanjaba ab'amaviivi, ne tujjanjaba abasanyaladde oludda lwonna abakubiddwa stroke. Okusanyala nasooka nenfuna omusujja nga mungi kumala emyezi 2. Kati nentandika okufuna okusanyalala mu sayidi eno eya ddyo. Ne bandeeta mu ddwaliro nga n'okwogera soogera nga simanyi. Department ya physiotherapy enyambye nnyo kuba kati ntandise okuyimuka n'okwetuusaako ebintu ebimu. Improvement weri asobola kwenaza, asobola kwetwala mutoyi, asobola kukola n'emirimu egya asobola okwetuusaako. Bajjajja abasinga babeera n'amaviivi nga malwadde, tugajjanjaba. Babeera n'emigongo nga mirwadde, tugijjanjaba. Ebibegabega nabyo nga birwadde, tubijjanjaba. Mulimu ababeerawo nga banafu, batambula bakutamye, tubawa amagezi engeri gye balina okutambulamu basobole baleme okufuna ate obulumi obulala, kuba bw'okutama ennyo ate n'omugongo gusobola okukola ki okukuluma. Abasikoseo mubaamu alwala n'anafiira ddala, nabo tubujjanjaba. Abakyala ab'embuto nga bafunye emigongo tugijjanjaba, bonna tetusosola. Basinga bagamba nti tukola massage, ne for us ffe tetukola massage.
tuba tukola manipulation. Tubeera ne ointment oba tulina zitube in our department ze tukozesa. Bwemba ngenda ku mugongo sooka kuteekako heat. Heat eyo etuyamba okutta obulumi, etuyamba ne ku blood circulation okutuuka ne wegwadde oba gutatuuka oba ki ku inflammation yonna. Then dakiika zange oba 10 oba 5 ze mba ntaddeko ne nteekako eddagala lyaffe ne ntandika okukola ki okusiimuula eddagala eryo. We treat basically using active exercises. In the electrotherapy section, we have machines that are used to reduce pain, to treat conditions like back pain, conditions of the spine. Basically, we have the traction bed, which we use to pull onto the back so that we relieve the pain that is coming as a result of compression of the nerves by the bones. Then we have machines like the treadmills that are used to exercise patients to improve on the normal functionings of the heart and general body endurance and strength. Then we have machines like the static bike, which are also used to also increase their coordination and also to increase the strength of the muscles. Then we have a parallel bar. A parallel bar is basically used to teach people to walk again. People who have been on the bed for a long time, people who have had surgeries and they can't walk, we use the parallel bar to train them so that they can walk properly. Then we have the workstation, the gym workstation. That one we use it to train all body parts, inclusive of the legs, the hands, the abdomen, to basically get their strength back. We also have a mirror. A mirror is very important in treating patients so that they can self-treat, because someone will sit in front of the mirror and then you teach them how they are supposed to walk to improve their pattern of walking, to how they can do particular exercises by themselves, even if you as a therapist you're not there, so they can look through the mirror and try to know how correct they are doing some of the exercises. Then we have the Bobath balls. Bobath balls are basically used to do a wide range of exercises, inclusive of abdominal exercises, back exercises, to help reduce pain and to correct the normal position of the body. Ne wabeerawo n'oli nga aludde nga mulwadde ng'abeera mu buliri, bannannyini mulwadde nga tebasobola, bamanyi yalwala, byaggwa byakola ki? Byaggwa. Niffe tumujjanjaba ne tumulagirira n'addamu mpola mpola n'agenda ng'akola ki? Afuna amaanyi n'aba ng'asobola okuddamu okweyamba. Ne bw'aba tazeeyo okukola mirimu giri gye yakola naye ng'asobola okwejjulula okuva mu kifo ekimu n'adda awalala. Ne bw'aba mu buliri ne yeekyusa n'asobola n'okutuula oba n'ava ne mu buliri. Physiotherapy is a long-term treatment plan, just like any other rehabilitation. But at the end of the day, you live a better life than the way you came to us. So it's our hope that the patients make a treatment plan with the therapist that they can follow, that the goals that we set, both of us and the patient, can be achieved. Abaagala okujja mu physiotherapy mujje erubaga mu ddwaliro mubuuze physiotherapy department okukwata ekikubo ekigenda ku medical ward n'otunula ku mukono gwo ogwa ddyo. Ojja kulaba room yaffe, ojje otuconsulting, tujja kunnyonnyola kiki oteekeddwa okukola. Lubaga Hospital. Service with love.